Buladi wange. Bw'omanyanga toyina kyogenda kukolera mukazi. Bw'omanyanga toyina kyosobola kukolera mukazi. Bw'omanyanga toli willing kukolera mukazi kintu kyonna. Bw'omanyanga toyina busobozi bukolera mukazi kantu konna mu nsi muno. Weesonyiwa omukwano. Toyirede kugwa mu laavu nga toyina kyovaako. Omukazi gye buliva ne gye bulikoma. Nga toyina kyovaako, nga toli willing kuvaako kantu konna nga talina kyakufunirako. Kiriza obagaana tayisobola kwagala. Bwe baba bakuyambye ne bakwagala ogenda kuba muddu awulira. Secondly, my sister. Kano njagala onkootinge bulungi omusajja akusinga okulabika obulungi muleke agende. Omusajja akusinga okunyirira muleke ogenda kwekubya pressure wekka ati ataaka. Musajja si gwa mwagala wekka ogenda kubeera ku ntujjo. Omukazi bw'ayagala asobola okukola buli kimu at least takuba essimu n'agyekubira. Omusajja brother wange omulungi. Bino sente bwe zibula weekoleko olabike bulungi. Osobola okuyitira waawo okulabika obulungi naye nga tolina kyovaako. Nga tolabika bulungi. Omukazi aba takumanyidde. Naye embeera. Kitiibwa ogenda kifuna otya gwe tutandikire wammwe kwennyini gwantunuulidde. Tugende oyinayo mukulu wo nga gwamusuza gwamuliisa gw'osobola ofukamira n'obuuza. Ku 10 kuliko 2%. Oli owuliddeyo Bwakabaka obwavu nga buyina amaanyi. Okuba n'amaanyi, amaanyi gategeeza okubaamu ne financial leverage oba leverage yonna ekika ekyenjawulo. Omuntu alina okuba nga alina kyakufunirako. Teri mwana wa muntu gogenda tutuuza wali akuwa ebitiibwa ssebo nga bw'obeera eno ku mpale enkalu. Tolina kyovaako ate eno bw'olinda ebitiibwa. Babikuwa ebitiibwa nga basinzira ku ki? Noonya ssente va mu kwesiriwaza. Omukazi is expensive. Tunuulira gwe omukazi buli kyateeka ku mubiri. Enviiri sente. Ennyindo sente. Amatu sente. Akakomo sente. Gosako mpale na sati n'okuumuuka. Omukazi ayambala ngunde engoye nga ezi. Najja kungulu obukomo okulabikira obulungi. Gwe boyagala abalabika obulungi olowooza sente bazijjawa. Nyongera okusaasira omusajja ayagala omuwala omuto gw'osanze nga akwata essimu ye miliyoni 3. Nga toziyina ku akawunti naawe ate nga naye talina mulimu. Golowooza aba yagijjeewa. Kyokka oyagala omwekuumireko bw'omu ate tolina ky'omuwa. Girlfriend we waabwe kyogera muzadde we alina ssente ez'okwonoona.